Ori ku Ugandan lifestyle amanya nzisiga wa mulishidi mwebale kulaba kosano kugoberera embozo nazitubira tubateredde nono mugwange ya Uganda tukeredde mukikangaba ekyamanya nyinyinyinyo sawa otwogerera ziri munya na ye bomu eziwerera ddala bidi zitulikidde mu kibuga emu etulikiddawo ku Parliamentary Avenue ate endala netulikirawo ku Quarter Guard au ku CPS nono updates zetwongedde okufuna ziraga nti waliwo bangi abakoseddwa ku bomu etulikidde eri ku Parliamentary Avenue nono abantu abatamanyi luguudo okubasigira mu katono nnyo ku kifaananyi waliwo ekikubo kirere ekiveere ku National Theatre oluguudo laba ne lujja kati waneeno ku Parliamentary Avenue era weeyongera maaso oba oteebedde ddala mu ki mu Paalamenti y'eggwanga okifuna kati wonna wagaddwa kati awo wonna wonna wakoze eki awagaddwa etulikidde okumpi n'ekizimbe ekya Jubilee Insurance Building ndozo okimanyi awo webadde oba oveeno kati okusiga ekifaananyi kyangu ng'okutte Jinja Road ng'ova ku Mukamba Road then waliwo ekikubo nga oyita ku kino ekizimbe kya UPC bakiyita Uganda House kati waliwo ekikubo ekiyitamu ekyo ekijjeru kyebayita Parliamentary Avenue kati oluguudo olwo nalwo lwonna lugaddwa mu kiseera kino we twogerera nono tebakomye okukola bulumbaganya obwokka bwokka balumbye ne kyetwandiyise si kitebe ekikulu ekya poliisi wabula wetwogera ku CPS buli omu gyategeera obulungi Central Police Station Kampala awo ku Quarter Guard kati waliwo awo mugifuna bulungi nnyo nawe emmotoka endala netulika ojifuna bulungi nnyo kati etulikidde eno ku Parliamentary Avenue tebamanyi oba etulise ebadde ku boda ng'owa boda yetulisizza oba ebadde mu mmotoka oba muntu yakoze eki newankubadde nti ebivayo biraga nti waliwo abamu omu omutwe ogwatise ate waliwo n'omulala nga mbutuufu tegukola ki teguliiko ekintu ekitiisiza ddala kati awo twategereza nti waliwo security ey'amaanyi okiwulira bulungi nnyo awo ey'amaanyi kuba era awo around there wewali neki ne yalukwago bagita batya City Hall weeri okifuna bulungi weetuulira ddala kati kaakati omuntu waabanga yatandikira komamboga okutega bomu omu naafa naava waawo ne tulaba ekyali ku Masaka Road Gateway Bus okifuna bulungi nnyo nayo neekola ki yali swift badde ekulese okitegera bulungi Gateway yakutte muliro swift yatulikira mu yes kati tuze tuwulira envuuvu mu nti ate waliwo abaana abatulisiza kibomu ekyali kyasigalira nakasiki waliwo eri ekaseese waliwo n'eri eno kati mu mbeera y'emu sali wano wenja okukubuuliza mu butuufu we twetegereza abakuumaddembe abali mu kibuga bayitirivu nnyo n'obanga bomu tekoze eki tetulise olowooza luno olukwe luva ku ki actually siza kugamba nti luva ku ki kubanga ne poliisi ekyanoonyereza era ekyanoonyereza n'amagye gakyanoonyereza kati nzaani ayinza okugamba nti luva ku ki ogyako kyetuyinza okugamba nti munaye embeera ez'enjawulo zetuyinza okwogerako eziyinza okuba ng'obuulizo zivaako ki ejegere naye tetuyinza kugamba nti kino nti oba ono yazeeta oba ono yazitulisa tetusobola kumanya poliisi ina ripooti zetuwa netugamba ADF bakwatagana na ICC n'ebirala bajja batugamba katono nnyo deko abamu ku babaka ba paramenti baba ne bagamba nti nno okulwawo okulonda amyuka oshegera omudumizi wa polisi mu kino mu gwanga jukira oli yavaawo lutenanti ani alokeji bagamba nti kyekiyinza n'okubanga kireesa ab'ebijambiya kosa n'abaki n'abakomu ensonga eri mu gumba siroza nti ekyo wasioza nti yes omuntu omu alina impact era asobola okubaako kyakola kubanga asobola okusibukako amagezi oba ebirowoozo oba enteekateeka ezimalawo ezigendeza ekintu naye siroza nti ate omuntu omu asobola okuviirako eggwanga lyonna okubeera ku ki
kubunkenke oba kubanga tirina security. Okay. So nti omuntu omwe asobola kuba agenze n'obwongo n'abaddayi n'abakola nabo. Okujja nga tugamba nti waliwo obunafu mu bitongole ebyenjawulo ebikumaddembe, muli poliisi ku certain pozi n'ebyamagye. Kuba tubala ebitongole ebikumaddembe, tulina bingi. Okay. Poliisi, magye, ane prison tujitwaliramu naye nga kale bwe tuba tutulidde nnyo poliisi evunanyizibwa kukulawula nokuuma ebyo tetujja bigenda mukwembe abambega tebamanyiddwa naye kakati bwe tuoga ku poliisi kyekyonga kyetumanyi ekikuuma abantu n'ebintu byabwe mu ggwanga lyonna munda amagye tumanyi obuvunanyizibwa bwago tukuuma nsalo naye wabaawo obwetaavu kati munenga ekikyajja nti nago oluusi gakola ki gayingiramu era tulaba ebitongole bya CMY na biki ebivunanyizibwa kunoonyereza so nti mu mbeera eyo wabanga mutuufu embeera eno ebaddewo ne tulaba koma mboga ng'ekoze ki ng'ewatulise poliisi najja natugamba nti akibomu kiki kikolerere era si kyabulabe nnyo okugyako munnaye nga womanyi nti era kisobola okutta omuntu ngaera bwe yafa ne bagamba ekyo bwe kiri ne tugenda paka ku safety bus MPG natugamba nti era nakyo kyekimu kibomu kiki kikolerere naye kisse ki omuntu kati webanga mubutuufu ddala bibomu bikolerere naye nga tetusobodde kumanya byavuddewa bikola bitya era tubigyewo tutya awabawo question mark ntutakomaawo mu periodi eyo okuva swift bwe yayabika oba bomu yayabika mu swift ne wano wetuli essaawa eno olwaleero nti wakajjawo bomu ziringa 3-4 nti eno baali ndoza bagisuula abaali balwana olutalo abaana bagironze ne bagizanyisa mu periodi y'emu naye nga emabega ali tebikoze eki tebibaddewo ne zibanga 3-4 nti eno baadde balonda scrap eyalonze scrap n'emwabya kati ebintu ebyo tebibanga bizze byeyolekera mu kaseera ke kamu oba tokyalina ky'ogamba muntu oba tokyalina ky'okakasa muntu nti bino ebintu si bya ddala kubanga oliwo ganti bimu kikolerere era ti si kyabulabe ekyo olyinza ogamba kijjako kati kakati mwami Sali mu ngeri y'emu abantu babadde basanyufu nga balina essuubi nti osanga mu Januari omukulembeze eggwanga agenda kubanga ata eggwanga kafya aveewo na buli kimu kati embeera yino weeri abaana bamaze kumpi emyaka 2 tebasoma waliwo essuubi okuba nti abaana abo n'eggwanga liva ku muggalo actually nze nali ndowooza nze nganze okwogera kwa president kwe yaddamu okwogeraku nali manyi nti agenda nakendeza kusaliza kafyu abeeko n'ebirala byakola ki byalegezaamu ayinza obutateera ddala naye yagenda okwogera ng'oledde waliwo bomu ekoze eki etulise ekyo nze mutima ogwange kyankangero ne manya nti aa toyinza kutaggwanga baana ku mabaala kuddamu kukola na biki nga waliwo embeera eno ekoze ki ate kyenkana ng'ebadde mu bbaala agakyali amaggale wabula kibaddewo olw'okuba nti munaye abantu babadde bakoze eki bakuŋŋaanira kitegeeza nti onaagata ne gaddamu ne gakola ki noota ebivulu ne biddamu ne kakati bwe biba nga bomu ezisukka mu 5 zibaluse ne zitaba na Uganda kakati ombuulira otya nti ogenda kuta ekivulu ekikuŋŋaaniramu abantu basobolatulaba waliwo bomu yatulikira awe Lugogo yaliwa dikap ndowooza ojjukira bulungi nnyo kati kakati ebifo ebyo bikuŋŋaanirwamu olowooza security bayinza ginyweza okusobola otuta kuba walaba ekiri ku baasi za linki teri kuyingira nga tebakoze eki naye ate ekyewuunyisa omuntu ajja gwe bakyekinga ng'alinamu idea ya security yagamba tebakyekinga batyo omuntu okolamu oti awolaho obunywevu mu bufunze gw'olowooza n'abantu bano abalina ba private security guard amakampani aganjawulo sarasi nebikibiki tolowooza nti nno baali badde batekamu abakuumaddembe abalina obumanyirivu mukebera n'ebintu ng'ebyo ekyamazima segewa kino si kyogera lwakuba nti ndi wano oba nkyogera kuba siri munayuganda oba sijagala ndi munayuganda njagala era njagala abantu abagimu kuba bantu bange bonna n'abatali mu Uganda bonna abantu baffe kuba tewali muntu atalina mugaso naye kino nkyogera si kikweka nti eggwanga lyaffe Katonda yalikuuma ge mazima amatuufu tetuyina security ekuuma ggwanga security yaffe nafu era erimu ebituli bingi ngate tulina n'abala betukuuma security yaffe nafu erimu ebituli bingi muli kiri obadde ojjoobeerawo ku bintu ebisinga kuba emyaka gyo si mito nnyo bino nsikiriza njogera mbimaleyo nti wenza okungamba komaawo nti ojja obeerawo ku bitu ebyenjawulo ngosibula ne yes anti rotandisi ne bagamba
omuliro okwata obutali okwata amasomero kye kibeerawo nga mugule fire extinguisher zibichibichi babugule emyezi esatu kwena nga ekikikola ki tebaddamu kutekinga care tebaddamu kutekinga responsibility tebanayi bano betwagamba okola kino bakikoze kyakubiri amatabane gajja nagamba amataba banayi wegajja betukole bwetuli bwetuti era gaddamu okujja negakola ekintu kyekitya kyekimu bomu zatulika erugogo newa zatulika za mirundi ebiri so ne bagamba security nebera ya manyi nyo toyingira kedi ngatabekebede toyingira katale ngatabekebede buli kizimbe kino kubako bichi byonna ne babiteekawo ekyamazima byatwala ndo zebanga lya miezi 3 nebikola ki nebivaawo ne tujja ku COVID-19 abaddewo obana kati akyaliwo ekyamazima ebyateekebwewo kubanga tugobera amateeka bitu kitekebwa mu nkola byonna bikola miezi 3 ku 2 gabikola ki so nti ne wano kati saa weno olaba bino bibaddewo bagenda kuddamu bateekewo embeera bane mukibira abantu airport banyweze security bakole buli kimwe salo bazinyweze ekyamazima kinzo okola emyezi endeka esatu so kati nze ninamu okutyane ngamati Uganda tugenda kufuka nga Somalia nti mulikaseera kubaluka kyetulagamu kati mu mwezi gumwe tuba tuli mu bomu tano kakati kyekiddako mmaali sali omuntu okutagetinga ebifo ebyo ebibiri bomu zino zitulikidde oshabu nnyo tolaba nti nno aba ayagala kuleeta nsasage ennene nnyo mu gwanda ekigendererwa kye oba ekigendererwa kye abo besimanyi kyeka kinene kubanga omuntu omu yali badde agamba kambeeko gye nkuba eyo numya abeeyo naye obanga otagetinze ku central police station nti polisi yomu Kampala wesibuka ekwesebe kya polisi kirinagulu naye kati eno central police station nti polisi ye Kampala kyekibuga ekikulu ekyaki ekyeggwanga wesibuka wetudde wakubye seza ofiisi ezisinga ez'abakulu ezimu ziri awo kakati wonga nti avudde awo n'agenda ku Parliamentary Avenue abategetinze Parliament tuyinza kuvuga nti abadde ategetinze Jubilee Insurance Building sisuubira kubeera kumpi awe wali ne TV yeggwanga kakati wabanga abadde ategetinze Parliament oba bakuumi baawo oba mubaka wa Parliament kubanga kyonna kisoboka aba Parliament babeera awo banja bamu bava mu motoka ne batambuza ebigere nti wabanga kati atagetinze babaka ba Parliament webuuza nze munnayuganda wanayinki wa bulijjo gwe bagenda ekigere ekyabagulira ebbaala gwe bagenda ekigere ekyabagulira ekivulu abaana b'amasomero abagenda okuddamu okusoma how safe are they ekisembayo saawa zino olaba enjogo eguddewo omuntu ali eyapulaninga ayingira kibuga kiri safe kati no kati ekyamazima tewali ali safe kuba wa CPS teri safe we wali safe owino sawa zino enjogo weguweredde olunaku olwaleero tusuubire obukuumi obw'amaanyi omuntu ayingira yegendereze of course obukuumi bugenda kubeerawo mpaka n'ennaku eziddako naye ekikulu ekirimu si bukuumi bwaleero na wiiki eno tukoze tutya okulaba nti embeera eno teddamu kukola ki baleeta cameras kale challenge wegenda okubeera tebabba omukubi manyi nedda challenge wegenda okubeera tutwogera ku nsonga endala naye nga ogamba buli wadde bomu wazi ruddeko kyegenda okubeera challenge wegenda okubeera nti bagenda kugamba cameras inzo sigamba nti bagenda kugamba naye bayinza okuzineeta report aga cameras tezabalabye naye nga cameras oyinza okubanga nti ku Parliament wali cameras sali ojoraga ndabayo ogoli mura politics nedda njogera kitu kati kakati bannange ndowooza tujja saasira bonna abana abafiiriddwako abantu tegunnamanyikwa n'abo abalumiziddwa tujja saba Allah abasuuse ababeere n'abalumiziddwa okay kale salinga wagambye ekyakikakasa kati tugenda bbanga twongera oba update nga mawulire mangi nnyo wano ku lifestyle media kuba ndowooza wetuva wano gye tuolekera kale.